weewaawo akati mwegendereze nnyo ebika by'ebintu bye muloota eby'enjawulo, ebika by'ebintu ebigwa mu bijjulo oba emmere ya lubaale ey'enjawulo oba ebintu eby'enjawulo ebimu ebigabulwa mu lubaale. Wadde okimanyi nti eriyo abantu abamu aloota ekintu nga kyakulya n'akigabula naye nga tekibadde kyakugabulwa mu byakulya. Okugeza, eri omuntu ayinza okuloota ekikajjo ekigoowa naye nga okusinziira ku kirooto nga bamusaba ekijjulo ky'ebibala nga temubuzeemu kikajjo. Eri omuntu ayinza okuloota ennyingo z'ebikajjo 2 oba 4 oba ebitundutundu by'ennyingo z'ebikajjo nga biri awo bingi. Obadde okimanyi nti ekyo si kijjulo? Kyo kitubagamba nti mutabaale mutegeere amakulu. Waliwo ebintu ebimu ebikusike, waliwo ebintu ebimu nga biri mu byama. Obadde okimanyi nti oyinza okuloota enkota ya bbogoya nga bakugamba kugabula kijjulo naye nga kirimu amenvu, era amenvu mu kijjulo ky'ebibala gategeeza okugondezaamu mu ebyo ebikkaluubirirwa. Naye ate obadde okimanyi nti oyinza okuloota bbogoya ng'ali awo ayengedde naye ng'ate tategeeza kugabula kijjulo. Okitegedde? Nga tategeeza kugabula kijjulo. Bbogoya ng'ali awo ayengedde naye nga ebyo bikusike. Okitegedde? Ekirala, eri omuntu ayinza okuloota akatogo k'emmere. Akatogo, obutogo tubulaba nga bulimu bwa bika bya mirundi ng'ebiri kale. Waliwo akatogo ka muwogo nga ka bijanjaalo, waliwo akatogo k'amatooke nga ka bijanjaalo. Akatogo k'amatooke nga ka bijanjaalo kategeeza emmere ey'okugabulwa etudde mu kitundutundu ky'obulongo. Okitegedde? Ate ne wajjawo akatogo k'amatooke nga ka binyeebwa nga kalimu obutiko obubaala. Ako nako kategeeza ekitundutundu ky'obulongo. Okitegedde? Ate waliwo okuloota akatogo k'amatooke nga ka bijanjaalo, kiri kye tusoose, nga kitegeeza ekintu kirala nnyo ng'era tebagikusaba gifumba, nga kirala nnyo. Ebyo ebimu ku bikusike ebikugambisa nti lubaale luno ne bw'onoomutambuza talitereera, okujjako ng'otegedde amakulu g'ebirooto obanga ababimanyi babikuvuunudde. Kirooto ekyo kitegeeza ki? Oyinza okuta akatogo k'amatooke nga ka bijanjaalo naye nga bakusaba kijjulo ekyo. Ebijanjaalo bituddemu ekitundutundu ky'Abannaalongo, emmere y'eminwe etuddemu ekitundutundu ky'Abassaalongo, ate ng'emmere eyo tayito yaayo ojja kusanga ng'ogifumbira bulongo. Okitegedde? Kyokka waliwo okuloota akatogo k'ebijanjaalo nga ka minwe gy'amatooke naye nga tebagamba kukafumba. Ekyo nga balina kikunyonnyola bunnyonnyozi. Ekirala, omuntu atandika lubaale waliwo ensonga lwaki aloota akatogo ka muwogo. Akatogo ka muwogo si bijjulo bya lubaale naye ate nga bifumbibwa mu bijjulo bya lubaale. Akatogo ka muwogo mweso, era akatogo ka muwogo kagabulibwa ng'ebijjulo bya lubaale. Naye lwaki kagabulwa? Mbagambye mweso ate eddagala era muvumulo. Akatogo ka muwogo ak'ebijanjaalo omuntu eyakola edda lubaale takafumba. Omuntu atandika ensonga zino akafumba. Kyokka era osanga abantu bangi nga bali mu kujjula akatogo ka muwogo ng'oli agamba nti kijjulo lubaale yakinsabye. Ekitali kikyamu era kiba kijjulo era oteekeddwa ekkifumba. Naye abamanyi ba lubaale bakoogerako ki akatogo ka muwogo? Mu ntandikwa ya lubaale akatogo ka muwogo bamweya n'akasaba. Mu ntandikwa ya lubaale akatogo ka muwogo kaba kaakasaba. Naye kye ki? Entandikwa ya lubaale ekuwa kumanya ki? Entandikwa ya lubaale ekuwa okumanya nti ebintu by'otandise ab'ekika baabitabulatabula dda, baabyonoona dda. Singa bakusaba akatogo ka muwogo
babyonoona dda era ogenda kutandika kubitereeza butereeza. Byadobonkana dda, babiseseetula, babisuulaganya, babitabulatabula dda. Buli bakusaba akatogo ka muwogo oba ogenda kutereeza obutogo obuli mu lubaale oyo obuzze mu arrangement ya lubaale oyo omuzze mu arrangement ye nga bw'alina okubeera. Kyokka gwe awuliriza bye njogera oyinza okukeera enkya nga bakulooseza akatogo ka muwogo n'ogaana okukafumba ne bakuba kibooko, ne bakuba nga bakuba embwa. Lwaki? Nti olina okuwuliriza bye njogera era n'obikwata bulungi n'obwegendereza nga tobikutte muwawa. Akatogo ka muwogo si bijjulo bya lubaale, kyokka akatogo ka muwogo kafumbibwa mu lubaale ng'ebijjulo bya lubaale. Oba ako kategedde bulungi? Akatogo ka muwogo si bijjulo bya lubaale, kyokka akatogo ka muwogo kafumbibwa mu lubaale ng'ebijjulo bya lubaale. Ne mmala ne nkugamba nti akatogo ka muwogo mweso ate eddagala muvumulo. Akatogo ka muwogo lubaale akasabira ddala ng'ekijjulo, era nga bw'akakusaba oteekeddwa okukafumba. Naye akatogo ka muwogo kaliko mweso, kategeeza nti ensonga z'oli mu kutereeza ozisanze mu mbeera etali nnungi nga zaafuuka dda butogo okusinziira ku baasooka okuzikolako oba ab'ekika kye abaazisamirirako. Kye kisabisa akatogo ka muwogo. Akatogo ka muwogo bw'okagabula ng'ekijjulo mu lubaale, oba ofunye okumanya n'okutegeera nti lubaale kwagenda okusinziira asunsule ebikyamu ku birungi, ebibi ku birungi, emizimu emirungi ku mibi, embeera embi ku mbeera ennungi. Akatogo ka muwogo ssunsuliro. Era akatogo ka muwogo bakasaba nnyo abantu abalabika nti bali mu kukola ensonga naye nga bakyali mu ntandikwa era nga bateekeddwa okukafumba, kyokka si bijjulo bya lubaale. Akatogo ka muwogo bamweyana akasabira ddala nnyo naddala ng'ensonga zikyakuwuuba, wabula aba ali mu kujjanjaba, aba ali mu kuggya bikyamu mu lubaale, aba ali mu kuggyamu butogo obulimu osigaze ekyo ky'oteekeddwa okukola. Akatogo ka muwogo bulamu atera okukaloosa abantu era ne bakafumba. Ekitali kibi era bw'ogaana okukafumba nga bakakuloosezza oba ogenda mu maaso n'obutogo bwo. Akatogo ka muwogo omuntu yakola edda lubaale tebakamuloosa. Bamuyana bw'aba akuloosa akatogo ka muwogo gye bujja aba agenda kutandika okuloosa omumbo gw'emmere n'enva endala. Kabaka bw'akuloosa akatogo ka muwogo n'okafumba gye bujja ng'ogenza otereeza ensonga aba ojja kutuuka okyuse ofumbemu muwumbo gwa mmere n'ebirala n'emmere enkalu egenderako. Okitegedde? Kale nno ebintu ebisinga obungi muyina okubyegendereza. Eriyo ekijjulo ky'oyinza okuloota nga kya caayi ow'amata. Caayi oyo wa mirembe era caayi oyo tebamuteekako majaani. Bw'omuteekako amajaani oba oli mu kwonoona ensonga z'otambuza. Caayi w'amata ategeeza okuteebwa mu kitundu ekimu oba ekirala, era caayi oyo bamuteekako mudaalasiini era bamugabulirako emigaati. Atera okugabulwa bannaalongo, atera okugabulwa baana abalongo. Kyokka bayinza okukuloosa caayi omukalu. Caayi omukalu bwe bamukuloosa agabulwa, kyokka caayi omukalu si bijjulo bya mu lubaale mu butereevu. Caayi omukalu mweso, caayi omukalu ddagala, caayi omukalu muvumulo. Oyinza okuba mu nsi olina ekitundu ky'obukyawe mu lubaale oba mu mpewo, bakusaba ekijjulo kya caayi era caayi oyo si kirungi kumugabulako bantu, wabula caayi oyo gw'omunywako asigalawo n'omuteeka emabega w'ekyoto kya nnabuzaana. Caayi omukalu ategeeza bukyayi. Caayi omukalu era olina omumuteekako amajaani. Amajaani gategeeza nti by'okola byonna bibadde majaani mu lubaale wammwe n'ab'ekika kyo naawe ng'omuntu. Lw'olota caayi omukalu aba atikkula oba aggyawo obukyayi obuli mu bulamu bwo. Mu bantu b'ensi abakukyawa, emikwano badde togiwangaaza, tofuna mikwano miwangaazi. Kati bw'otandika okukola ensonga ekyo kiba kyajjanga kikolimo
lubaale kyayi omukalu amuleetanga ddagala era omuteekako amajaani. Okitegedde? Ndowooza ofunye enjawulo. Oyinza okuloota ekyennyanja ekiyitibwa emmale, babeera bakuvuma. Ekiyitibwa emmale era babeera tebagamba kifumba kubanga mukasa ebijjulo bya byannyanja. Kyokka oyinza okuloota ekyennyanja ekiyitibwa emmale. Emmale baba bakuvuma nti oli mmale naddala. Jjajjaawo ayinza okuba alina ekintu kye yakutuma omwezi oguwedde n'ogaana okituukiriza. Oluusi olinawo ssente, oluusi ssente n'osooka ozigulamu ebibyo, oba n'ogayaala ennaku ze wandibadde okoleramu lubaale n'obeera nga ggwooza jjojjoozi n'oloota ekyennyanja ekiyitibwa emmale, baba bakuvuma. Wabula baba tebagamba kifumba. Kyokka oyinza okuloota emmale ng'ate zze mu bulungi ng'etegeeza okumaliriza ensonga, ejjira nnyo mu katundu akawamala omumala nsonga. Wabula okwawula ebintu ebyo byonna kyekiri kye twabagamba nti ebirooto si byangu byakunnyonnyola. Oli bw'awulira ekintu ng'okiroose nga ageegeenya obubaka kugamba ekyo bakusabye kijjulo. Kyokka ebirooto bimanyibwa abo abaabikolerera oba abaatuukiriza omwaliriro gwabyo. Si buli kyoloose nti okikola nga bw'okirabye, wabula kisinziira mu bubaka, tekinikisi ki ezibadde mu bubaka obwo. Baseetinze ekirooto kino nga bakiseetingira ku jjuuki. Okitegedde? Oyinza okuloota ekyennyanja eky'empuuta nga bakuvuma nti oli mpuuta, okusinziira ku ebyo by'ozza otambuza ebimu ng'obitambuza mu wawa nga byokolokola majaani, ne bakuloosa ekyennyanja eky'empuuta. Kyokka ate bayinza okuloosa ekijjulo ky'ebyennyanja nga kyakufumbira lubaale mukasa nga bakulagiddemu empuuta, oluusi ya mwotoko, oluusi mbisi. Kisinziira ekirooto ango mw'okifunidde kye kikwawulira ekyo ky'oteekeddwa okukola mu butereevu bwakyo. Kino olina okukikola oba kino toteekeddwa kikola. Kakati mulina okwegendereza ennyo ebirooto bino. Ebirooto bangi babigoberedde kyokka nga kye bakola si kyekyo. Kyokka ate nga tubagamba nti olina kugoberera birooto. Okitegedde? Ebintu ebyenjawulo. Kati twagala tuwulirize omukyalo ono n'obubaka bwe tuwulire. Jjajja wasiza okyali bannamukutu. Jjajja naloose nga ngenze ku ssomero naye twabadde abaana nga bangi kati nga tututte ebintu. Bwe twatuuse ku ssomero jjajja ne mbuuza luumu gye babadde bagenda twabadde tugenda osula, ne mbuuza nti wano tugenda kujjaawo nga waliwo emifaliso nga mingi. Kati newaba omukyala najja naŋŋamba mujja kujjaawo naye eruumu yabadde ya ttaka. Kakati ono yaloose nga bagenze ku ssomero oba nga bali ku ssomero. Kati ekigambo nga tuli ku ssomero kitegeeza kutabaala. Essomero waliwo ebintu by'olina okumanya ebikwatagana mu lubaale, nga si bino nti nagenze kuweweezaamu. Oyo olubaale wakutabaalira, wakwebakirira. Era luumu gye wagisanzemu emifaliso nga mingi. Emifaliso gitegeeza kwebakirira lubaale. Buli oloota emifaliso mu bulamu bwo ng'emifaliso gikujjira nnyo n'oloota emifaliso, oba ogenda kwebakirira ewantu ewatali wammwe, kye bayita okuwunga, ewantu ewatali wammwe ebbanga eritali ggere, ebbanga eddeneko gy'emifaliso. Kati omukyala yennyini najja naŋŋamba nti muzze okusoma naye omukyala wa wano wadde pyute oba headmaster w'eyo essomero tebamwogerako, tebamugeya. Kakati kitegeeza ki? Muzze okusoma, muzze ku ssomero, naye omukyala agambye nti omukyala wa wano tebamugeya, tebamwogerako. Kyeki? Omuntu anaakola lubaale w'olubereberye first omumwa gw'osooka okutunga. Omuntu anaakola lubaale w'olubereberye tasamwasamwa. Omuntu anaakola olubaale w'olubereberye tayogera ku ebyo byalabye ne byawulidde. Omuntu akola lubaale w'olubereberye aba wa mmezi. Omuntu akola lubaale w'olubereberye amusangamu ebyama bingi. Okitegedde? Amusangamu ebyama bingi. Katuwulirize. Nti muzze okusoma naye omukyala wa wano wadde pyute oba headmaster w'eyo essomero tebamwogerako, tebamugeya. Kakati ekyo kiwulidde? Omuntu yenna
mukomye ekyejo mukomye amalala abantu abaliko lubaale naddala nga walubereberye. Lubaale oyo gy'otabaalidde oba gy'ogenza okukolera ensonga ky'olabye ne ky'owulidde. Lubaale oyo eyagenda okutabaala oba mu ntabaalo byalabayo ne byeyamanya ne byeyawulira abyesigaliza ku mutima ne gwe yaleka eka tasobola muwulira byasanze mu ttabaalo. Lubaale oyo atuddemu byama. Okitegedde? Era lubaale oyo tebamukolako lugambo. Kati ebiseera ebisinga obungi ekitundu ky'olubereberye naawe osooka ne weebuuza lwaki ntambudde ku musawo ono n'oli ne bampa ensawo ne bampa ensumbi ne bampa olutuula ne bampa ekidde ne bampa biki ne bampa ekibbo kya lubaale naye lwaki tatereera? Nti ekitundu ky'olubereberye si bintu. Ekitundu ky'olubereberye kuyiga, kusoma, kumanya, kuwuliriza. Ekitundu ky'olubereberye kutuula wansi, kuteeka matako wansi, kwekkakkanya, bugumiikiriza, ebbanga eritali ggere. Kati osooka ne weebuuza bw'abanga lubaale yannuma lwaki bampita mu lusozi ne batampaayo kintu ate ne ngenda ne nkola bye nkoze ne nzira ewaka? Bw'abanga lubaale ayagala bintu lwaki babimpa naye nga sitereera? N'osanga omuntu ng'alina ebintu mu nnyumba nga liringa ssabo naye ng'ayongera kubonaabonera ng'ayongera kulwala, kusoomozebwa n'okufuna embeera enzibu. Omuntu tuula butuuzi wansi obuuze nti akatundu k'olubereberye kiki? Akatundu k'olubereberye kalimu ebintu bingi nnyo ebikusike n'ebyama lubaale bye yatukweka era nga ne bw'olitambula ku basawo n'obamalayo tosobola kutereeza bulamu wadde okutereeza empewo ezo. Kati kyekino ekiviiriddeko ekirooto kino. Okitegedde? Headmaster wa wano oba omukyala wa wano oba deputy wa wano tebamwogerako, tebamukolako lugambo. Byo bye bagezaako okukulaga omuntu atabadde tayogera bye yalaba. N'agamba nti omukyala oyo ye Shamira. Shamira tebamwogerako, mukyala we tebamwogerako, tebamugeya. Aha, Shamira jjajjaawo oyo editing. Bakuleetera ekintu osobola okukikyusa okizzemu ekyo ky'omanyi. Omukyala waawo ye Shamira. Kati ensonga z'ogenda okukola oba ensonga ze bakubanja, ensonga ziggwa mu kitundu kya kusamirira. Kyokka omuntu asamira lubaale taba na lugambo. Omuntu asamira lubaale abako waakoma mu kwogera, mu byanyumya. Tageya, tayogera ku misambwa gikolako lugambo. Ky'owulidde ne ky'olabye ne kibakugambye byonna eba bbanka ya mutima gwo ye lubaale ow'olubereberye. Twabadde tukyali awo nga bannange bingenze nabo nga bajja n'olusaniya lw'akatogo. Kyenva mbagamba bane nze siirye, nze nga temundeetedde ku mmere mwereete. Aha, kati awo we mbadde nzija. Babadde bakyali awo nga mikwano gye bajja n'olusaniya lw'akatogo. Naga nze temundeetedde, nze siirye. Kati bye biri ebivuddeko emabega. Bw'oba onookola lubaale w'olubereberye oba wa mmezi oba mukuumi wa byama, okusobola jjajjaawo okwetiteggula n'okubulira kino na kiri. Lubaale w'olubereberye alimu ebyewuunyisa bingi n'ebyotawulirangako n'ebyotalowoozangako n'ebisobola okwewuunyisa mu bulamu. Okitegedde? Wabula ekiremesa jjajjaawo okubulira ku byama bye kwe kuba nti abantu b'ensi mujjudde okusamwasamwa n'okwogera kino na kiri. Okitegedde? Kati lubaale oyo atuddemu ebintu ebitateredde bingi era ajjudde butogo. Kati akatogo ako ke bakuloosezza togenda kukafumba. Kyokka tebayinza okugamba okafumbe naye akatogo ako mweso okusinziira ku kirooto kyo nga we kivudde. Ke katundu ke tusoose okusomesaako ak'ebika by'emmere. Okitegedde? Kyenva mbagamba bane nze siirye, nze nga temundeetedde ku mmere mwereete. Kyenva mbagamba olusaniya lw'akatogo. Kyenva mbagamba bane nze siirye, nze nga temundeetedde ku mmere mwereetedde mwekka. Ne baŋŋamba nti akatogo nti naye tukuleetedde, kati jjajja mbadde nsaba okumanya n'okutegeera obubaka obwo amakulu gaabwo. Amakulu gaabwo obubaka obwo bye nkunyonyodde byonna obitegedde bulungi. Bakubanja kusamira, bakubanja okuba n'emmezi, bakubanja okubeera n'ebyama by'abajjajjaabo kubanga
oli mukulu, oli mukulembeze gw'otuddeko obuyinza, gw'otuddeko ebbala, gw'otuddeko edduso gy'abajjajjaabo ekkulu. Wabula Lubaale ng'omutandika ekijjulo ky'akatogo bali kusabamu ekijjulo ky'emmere nga yakatogo. Kyokka akatogo si mmere ya Lubaale. Sigamba akatogo k'amatooke, ngamba akatogo ka muwogo ak'ebijanjaalo, akatogo ddagala, akatogo mweso, akatogo kafumbibwa bantu abalabika ng'ensonga tebazituukanga mu byama byazo nga bakyavuya. Ke katogo. Akatogo katera okusabibwa bamweyana, akatogo katera okusabibwa Kabaka bulamu. Sibagambye katogo k'amatooke wabula ndi katogo ka muwogo ak'ebijanjaalo bakafumba guba mweso okusobola okujja obutogo mu nsonga z'ekika kyammwe. Okitegedde? Kati twagala tweyongereyo n'omukyalo ono ayina obubaka obulala katubuwulirize. Ekirala jjajja nafunye obubaka nga waliwo ekifo kye mbaddemu kabadde nga kalimiro naye nga ndi muku nga nondalonda indagamuntu ze mbadde nonda mubaddemu eyange n'eya maama wange. Kaakati ebyo bye bimu ku bikusike kwe tusinziira okugamba omuntu nti ne bw'oliyenjeera ensi eno n'otuuka ku nnyanja y'omunnyo Lubaale ng'oli mu muteekerero, oteekawo nsawo, oteekawo bibbo, oteekawo biki, oteekawo biki, nnyumba kasubi nkuzimbye biki naye nga totegedde bikusike biri mu Lubaale oyo. Ne bw'olirumika ebbina wansi Lubaale otalitereera. Kati akatundutundu kano ono kaali mu kuloota, ani ayinza okunnyonnyola ekintu ekiyitibwa endagamuntu oba endagabutonde mu Lubaale? Ekyo kye kiviirako abantu okutabaala, n'osanga abantu nga beebase emiti, n'osanga abantu nga bali eyo mu nsozi, n'osanga abantu nga bali eyo mu mbiri, oli naggamba nakamala wano emyezi 8. Nti ekitundutundu ky'olubereberye kirimu ebikusike bingi n'ebyama bingi, era kye kiviiriddeko n'omugamba nti talina kuba na lugambo mu bubaka bwe. Okitegedde? Katukeeyongeze omulundi ogwokubiri. Ekirala jjajja nafunye obubaka nga waliwo ekifo kye mbaddemu kabadde nga kalimiro naye nga ndi muku nga nondalonda indagamuntu ze mbadde nonda mubaddemu eyange n'eya maama wange. Mubaddemu endagamuntu eyiyo n'endagamuntu ya maama wo kye ki? Nnyinza okubuuza awo ekibuuzo. Omanyi ekiviirako abantu oli n'agenda okusaba omulimu ne bagumumma ate ne wajja omuntu ng'ono yakavaawo oli ne bagumuwa. Endagabutonde kye ki mu Lubaale? Endagamuntu mu Lubaale kye ki? Lubaale si kusamwasamwa. Lubaale si buli asanze nti ajja kumwogerako. Si buli asanze nti ajja kutereeza ekintu kye bayita Lubaale ng'alimu ekitundu ky'olubereberye. Kati nnyinza okubuuza omuntu endagabutonde kye ki? Endagamuntu kye ki? Ono abadde anoonya endagamuntu eyiye n'eya maama we. Ono alina omusambwa gwa maama Naalongo, naye omukyalo oyo mugazi, omukyalo oyo mukaakabaka. Omukyalo ono nannyini bubaka buno aliko obwakabaka. Okitegedde? Bw'oba onoonya endagabutonde oteeka okuba ng'oliko amasiga 3 aga Lubaale. Kuliko essiga lya Kabaka Bulamu, kuliko essiga lya Lubaale Mukasa, kuliko essiga lya Lubaale Ndawula. Bwe bulangira obutudde mu masiga 3. Naye endagamuntu eyo waliwo ekibuuzo kye ki? Endagamuntu kye ki? Kati ono ne bw'ayenjeza Lubaale tolaba nti sikumanyi, sikulabangako. Ne bw'omwenjeeza otya, ne bw'oliteekerera otya, ne bw'oliteekawo ebintu ebiringa eggulu, ne balikuwa embugo z'omuzimu, ne balikuwa biki, ne balikuwa ensawo za Lubaale biki, ne bw'olizimba essabo, nga totegedde endagamuntu eyo gy'olina kunoonya. Kye kitundutundu ky'obubaka bwo obusoose ng'ojja kugaa nti omukyala wa wano tebamugeya, Headmaster wa wano tebamwogerako, tebamugeya. Kye ki? Nti kye kireese omukyala gwe bayita Samira, nti bw'oba onoosamirira Lubaale ono olina okuba ow'emmizi, olina okuba ng'omumwa gwe ogutunze, olina okuba nga by'owulira ne by'osanga ne bye bakubuulira banka ya byama byo n'eyasigala eka tabimanya.
okitegedde katweyongereyo. naye nga awenzironda wabaddewo ng'omusulo naye nga ngenda nenzironda nenzijjawo kati newajjawo omukyala n'omwami ne bampitako mu kumpitako omusulo gumbadde nguleseewo kati ne bajja ne bakwata omusulo ne basamba akabaketi akabaddemu ogwo omusulo. Aha, kakati ekyo oyinza okumbulira kyekitegeeza omusulo bukyafu. W'obadde olonda endagamuntu nga waliwo omusulo nga guli mu kabaketi kyeki? Mu kunoonya lubaale oyo fasiti omuntu bw'agenda mu nsozi oba mu bukiro bw'enjawulo oba mu mbiri, ekituntundu ekisooka mu lubaale oyo kiba kituntundu kyakujja kasasiro mu lubaale oyo. Mirimu ki gy'osooka okukola mu mbiri oba mu nsozi ng'obadde ogenza okwebakirira lubaale? Bamwe ayinza okusooka n'akuloosa ng'olondalonda kasasiro era ng'omwokya. Gy'emirimu egimu egisookerwako ku bantu abalina okutabaala entabaalo. Okwera enzija ezibeera mu bifo ebyo oba okulondalonda ebisasiro ebibeera mu nzija ezo. Era emirimu egyo egimu egisookerwako gigamba nti bw'oba olonda ebisasiro bagamba nti nondalonda kasasiro ali mu lubaale wange, nsaba bajjajja bakaba bange nga bwe mbalonzeronze nange munonderondeko ebisasiro ebiri mu nsonga zange. Bwe tudda ku nsonga y'olwo ey'okwera mu bifo babukira oba mu mbiri, omulimu ogusookerwako ddala ng'otuuseemu ngeno bw'onaaba ebyokuba kwera. Olweyo luno njera ebisasiro nga gyenva ntukuzaayo, nsaba gyenva nga siddayo. Yessaala gy'obeera oyogera mu bigambo ebyo ng'oli mu kwera. Nsaba gyenva nga siddayo, nsaba buli kyenkola kibeere kyerufu, kibeere mu butereevu bwakyo, nga kyemmala bakama bange nsaba kibeere nga kiweddemu. Ebisasiro kasasiro, okitegedde? Fasiti ng'ogenza okukola ensonga w'okolera wennyini lubaale oyo w'osooka okuyonja. Ne bw'oba ogenze kubikka baana balongo bakugamba tobikka ng'osanzeewo ebikoolakoola omala kulondalondawo. Ne bw'oba ogenze kukola nsonga ng'ogenze mu lubiri ki oba mbuga ki, era bakugamba nti emirimu gy'olina okusookerako okwera n'okulondalonda kasasiro n'okumwokya kintu kikulu nnyo. Nakyo kitundutundu ku bitundutundu ebivaako omuntu okutereeza lubaale ng'eddagala erisookerwako. Katweyongereyo n'obubaka bw'omukyalo ono. Obubaka bwange obulala jjajja, era nabadde ngenze ku ssomero, naye essomero lye nabaddemu lyabaddemu abasoma ebyemikono. Mwabaddemu omukyala nga atunga ebitengi. Kati we natuuse mu ssomero eryo nga nze nabadde ngenda mu siniya 4, naye we natuuse nga nze mbagala nti ngenda mu siniya 4 ne baŋŋamba olina genda mu siniya 3. Kakati omukyalo ono fasiti alabika alina ky'amanyi ku lubaale, oba okubanga yagendako ku musawo oba omu oba babiri oba basatu. Kyokka omukyalo ono ate kukuba alina ky'amanyi nti lubaale mmanja, emizimu gimmanja, biki, ngera alina ky'amanyi. Kyokka jjajjaawo akulaga nti tolina kiwali otegedde n'ekimu. Jjajjaawo akulaga nti tolinaawo kiwali otegedde n'ekimu. Ebyo by'omanyi bya P1. Gw'omanyi nti olina ky'omanyi, jjajjaawo agamba tolina ky'omanyi. Be bantu b'osanga ng'ajjuzza ebintu mu nnyumba ng'era akugamba nze nkozeeko ntambuddeko wano ne wali lubaale atasiima wa ngeri ki. Lubaale atasiima ng'asiima ku ki? By'omuwadde bulijjo byakusaba. Okitegedde? By'omuwadde ye main point, by'omuwadde byayagala. Mulekeraawo okuddiranga lubaale mugambe mbu simanyi nkoze era ntambudde biki, lubaale naye tasiima biki, n'okola kino n'okola kiri, n'essene ne zikugwako biki, bajjajja bansobedde biki. Bakusobedde by'otaddewo ne by'okola gwe mulamwa jjajjaawo gw'ayagala. Tonnaba kuzuula, okitegedde ekintu bwe kityo. Kati ono yasanze omukyala ng'atunga bitengi kyeki. Kati ono omukyala yeddira mmamba fasiti. Era omukyala ono amanyi nti Muganda. Buli lw'oloota omuntu atunga ekyalaani ng'atunga kitengi obeera munnamawanga. Okitegedde? Obeera munnamawanga. Era gwe mukazi guli Munyarwanda. Abanyarwanda bambala mishanana era bandibadde bakulaga mishanana.
ngoye ki kisinzira ku bubaka ngoye ki ezooleka okukulaga eggwanga lyo. Okugeza oyinza okuba nga oli muno oli muganda wa wanera nga weddirabika n'olota ng'obikka kabaka, naye ate n'olota ng'okutte lugoye ng'omanya nti oli munnamawanga, kubanga kabaka abikkibwa embugo 3, abikkibwa olubugo oluddugavu n'olubugo olumyufu n'olubugo olweru. Kyokka ate gweoyinza okuta kabaka ng'akuyita omubikka ng'okutte lugoye ng'omanya ne bwe munaba mulanya mutya ne bwe munaba mulina abamasiga 100 oba oteeka okuba nga wajja buzimuno ng'oli munnamawanga. Bayinza okukuloosa omusanana, bayinza okukuloosa ebitengi, okitegedde, obeera munnamawanga, okitegedde. Katono omukyala ateeka okuba nga alimu olulyo olutanzania oba olulyo oluziba oba olulyo olunyarwanda. Nga bwe tujja okweyongerayo mu bubaka bwe tujja kunzika nga tuzudde omuziro gwe yeddira. Njagala tuddemu akatuntundu kano mukawulire bulungi. Naye essomero lye ndabaddemu lyabaddemu abasoma ebyemikono, mwabaddemu omukyala nga atunga ebitengi. Kati ogwo muzimu gukubanja lugoye lwagu. Kati gwoyinza okuba mu bulamu bwo nga bwe wayenjeera baakuwa lubugo. Kati ate bw'otuuse mu ssomero mbu ŋŋenda mu siniya 4 bali ne bakugamba tekisoboka, olina kudda mu siniya 3. Kati katuwulirize, ogwo muzimu. Oyo omukyala gwasanze atunga ekitengi ogwo mweso. Ono kati jjajja oyo tafunanga lugoye lwe mu butongole lwennyini lwalina kuba nalwo. Katuwulirize. Kati we natuuse mu ssomero eryo nga nze nabadde ŋŋenda mu siniya 4, naye we natuuse nga nze mbaga nti ŋŋenda mu siniya 4 ne baŋŋamba olina genda mu siniya 3. Be bantu abatambula nga beegeziwaza. Oli n'atuuka ewantu ne yeefuula amanyi natambulako Mukasa mumanyi biki, muzimu nagwambaza biki, omusawo n'amugamba si byebyo n'awakana. Okitegedde. Kakati kyekyo olina kuddayo wansi otegeere ekituufu kiki. Abamu mutambuddeko ne oli n'atambula nagga nti ntambulidde emyaka 4 naye sifunanga kituufu. Kati bye bino. Kati we natuuse ne nnyingira mu luumu ne nsangamu abaana naye nga baguze ebintu, amata, mwabaddemu n'amenvu. Ndowooza olabye. Kati onaze atambuza ebintu bikalubu bimukalubiriza tebigguka. N'asangamu abaana. Lubaale natudde ku bulongo, lubaale natudde ku kitundu kya lubereberye. Main point bw'abadde atandika essomero atandise n'omukyala atunga ebitengi. First nga n'atambuza ensonga alina okumanya eggwanga lye first. Era abantu abasinga ekisinga bakuba kwe kukola omwa wa lubaale noga nateekawo ekifundikwa simanyi nateekawo biki nateekawo biki. Oluusi lubaale wa musi wa mbugo gw'ate otaddewo mbugo, oluusi lubaale wa musi wa ngoye gw'ate otaddewo ngoye. Bwe bityo first ng'onotereza lubaale oyo w'olubereberye. Omusawo akolako alina okuba nga mukugu, alina kusooka kumanya ggwanga lyo wadde nga si yakuzaala. Alina okuba n'omweso ogumala, alina okuba n'okumanya okumala. Kati omweso ogusoose ng'otandika ensonga zino first olina kusooka kumanya ggwanga lyo. Jjajjaawo ogenda kumwambaza omwambaliza mu ango ki. Ekyokubiri olina okuba nga ebintu by'otambuddeko oba wagendako ku basawo tolina bikulembeza. Olina okuba nga ogenze kutandika buto, tolina kye wali okozeeko. Ekyokusatu, main point ey'okusatu, olina okuba nga bw'ogenda lubaale oyo asimbye ku bulongo. Be baana b'osanzemu nga bakutte amata n'amenvu, abaana bakugambye. Kyokka abaana abo si bakika nti bano mbutata yazaala abalongo, simanyi senga yazaala abalongo, saaba abazaala ab'ekika. Bano abaana ba lubereberye, be baana b'osanze mu luumu. First omweso gwe bakuwadde olina kusooka kumanya bulongo obwo bw'olina okusooka okukulembeza. Era otandikidde mu kugabula amata n'amenvu. Amata gategeeza okutangaaliza ensonga ze zikuleese. Ensonga ezikuleese ze ziri kuviirako okuta obulamu bwo obw'essanyu n'okukuteera ebyensi ebirungi n'okukuteera omuzimu gwa jjajjaawo. Amenvu gano ge gategeeza nti bw'olitegeera abaana obulamu bwo bujja kugonderwa, ojja kugonderwa ensi, ojja kugonderwa ensonga, buli kimu kijja kukugondera. Okitegedde? Kati mu kufuluma luumu eyo nennondayo n'enjijayo eryenvu, wabaddeyo akakutiya nga kalimu eryenvu, n'enjijayo eryenvu limu n'enfuluma nalyo. Kati mu kufuluma luumu eyo kati eryenvu lyalonzeeyo kiri kibadde kijjulo ky'amata na menvu. Ekyo kyakugabulwa. Kakati ababuyabuya abasinga obungi kyawulidde mu kiroto kyakola kati gali gabadde mata na menvu akugabulwa. First alina kusooka kukulembeza balongo.
kyokka waliwo omweso omulala oguze nti bw'abadde afulumyeyo n'omunwe gw'eryenvu era gubadde mu kakutiya n'afulumayo, kati ogwo omweso omulala ogutategeeza kugabula menvu. Okitegedde? Kati bino ebintu byetaaga bumanyi. Omunwe gw'eryenvu gwafulumyeyo nagwo, kati mu kugabula amata wali abaana ng'ayingidde mu lumu n'amenvu, biki ebivuddemu? Kuba amenvu tugambye gagonza ensonga ate amata ge gata obwerufu bw'ensonga, ebyo abigabudde. Mu kubigabula ne bamuweeramu empeera gye bamuwadde munwe gwa lyenvu n'afulumayo nagwo gubadde mu kadeeya oba mu kakutiya, ogwo mweso. Omunwe gw'eryenvu waliwo ekibuuzo gwe bamuddizaamu n'afuluma nagwo kyeki? Era omunwe gw'eryenvu gunnyonnyolwa ki, guvvuunulwa ki, era gutegeeza ki? Ekirala gubadde mu kakutiya. Akakutiya kyeki? Akakutiya kaani? Lubaale w'ono bw'aba n'amutereeza alina okumanya Kabaka bulamu, alina okuzzaako okumanya Bamweyana ye nannyini kakutiya. Bamweyana atudde katereke. Kiki ekibadde kyaterekebwa mu kakutiya? Gubadde munwe gwa lyenvu. Ki ekisinga okubonyaabonya ono? Ssaalongo yasinga omusumbuwa oyo Kabaka. Era oyinza okusanga ono nga tafumbirwa. Era essaawa eno bw'oba ng'olina omusajja wa kiseera, obufumbo bwo si bwa lubeerera. Okitegedde? Gwe munwe gw'eryenvu guli bw'ofulumyeyo nagwo, naye gubadde gwaterekebwa mu kakutiya. Kakutiya kaani? Ka Bamweyana. Bamweyana akubanja ki? Akubanja ebibye asobole okuddiza ebyo bye yatereka oba bye yabajjako. Kuba Bamweyana y'alina ebyama by'ebika ebisinga obungi oba ebyama bya Lubaale. Ye muteresi w'ebyama bya Kabaka ebyekyama oba ow'ekyama oba omuteresi w'ebyama eby'omunda. Akakutiya ke kabaddemu eryenvu. Eryenvu olifunye oluvannyuma lw'okugabula abaana bano ekijjulo ky'amata n'amenvu, n'ovaayo n'eryenvu, naye eryenvu eryo libadde mu kakutiya munda. Akakutiya ako standizi fo Bamweyana. Bamweyana y'alina ebibyo, era bw'oba obisse Kabaka gw'ozzaako ng'omukulu okuwa ebibye, alina kubeera jjajjaffe Bamweyana asobole okuddiza ebibyo mu butongole. Kale nno ebyobubaka bino muyina okubyegendereza nnyo, kuba obubaka buli mu science techniques mungi nnyo, era buli omu ayinza okuvunula obubaka nga bw'asanze, olabira ku bintu butatereera. Kati katweyongereyo n'ekiroto ky'omukyalo ono. Tinabadde naakafuluma neesanga muganda wange omu gwe nzirako mu bubaka ng'atudde ku kabalaza. Kyenva mubuuza ne mugamba kiraasi ki wajja mba nnina okusomera. Kati ne wajjawo omukyala ng'azze okundagirira. Naye ekyasinze okunneewuunyisa jjajja, navudde mu bubaka ng'ekiraasi entuufu gye ŋŋendamu ng'ennemereddwa nga tuli mu mpaka baŋŋamba ddayo musinyakirize mbaga njagala genda musinyafu kubanga gye ŋŋendamu. Kaakati ekyo bwe yafulumye n'asanga oba muganda oba omukyala yenna n'ambuuza kiraasi entuufu mw'alina okusomera, kyokka azuukuse talabye kiraasi ntuufu gy'alina kusomeramu. Okitegedde kyeki? Ke katundutundu kali ke twalabye akakatogo eri mu ntandikwa. Okitegedde nti akyabuzaabuzibwa, akyabutaabutana. Okitegedde? Era kati oyo Lubaale wakwebakirira. Ne bw'olitambula bamuweweeze, ne bw'olitambula bakuwe ekibbo ky'omuzimu, ne bw'olitambula bakuwe ensawo y'omuzimu. Nkubuuliridde wano, nkubbiddeko wano, ne bw'oliyenjeera, ne bw'olizunga, oyo Lubaale aliba wakutuula wamu. Oyo Lubaale olireka by'oliko, Olubaale olireka abaana, olireka emirimu, olireka buli kimu, n'ogenda mu nsozi oba mu mbiri, n'ogenda okola Lubaale, n'otereza Lubaale. Lubaale oyo wampaama. Lubaale oyo yeeyogerera yekka. Lubaale oyo yeetereza yekka. Lubaale oyo bamuyita Nabyewanga. Yewanga yekka. Lubaale oyo wa luberebere. Lubaale oyo talagulwa, takubwa mweso, tategeererwa. Lubaale oyo talamulwa. Yensonga lwaki onoonya kiraasi ey'okusulamu, ey'okusinziiramu, yensonga y'emifaliso giri, yensonga y'essomero, yensonga y'okubeera ow'emmizi. Oyo Lubaale talamulwa, tategeererwa, takolwako. Oyo Lubaale bakuwabula buwabuzi gwe nannyini ye, bakulambika bulambisi gwe nannyini ye. Lubaale oyo otambulira ku ndagiriro eziri mu mutwe gwo z'ozuukuka walabye. Lubaale oyo bw'atyo bw'oli mutereeza. Bw'oliba okyalina amalala ng'okyesulise ng'ensi ekyakutwala, ne bw'oliyenjeera
ne bw'oligenda ku nnyanja y'omunnyo ne bw'oligenda ne weetugira ku munyaanya tolitereeza mpewo ezo okuggyako ggwe wennyini nga weefiirizza noga nti kenzite emyaka gino egisooka egyo mu maaso ginyumire kemboneebona omwaka mu maaso nfune essanyu bw'oliba tokifunye ekyo nkulayirira ketugende mu maaso n'obubaka bw'ono omukyala tweyongere okugenda nga tuwuliriza n'okusoma n'okumanya n'okutegeera. Waka bwaliwo buti jjajja mbadde neerabiddemu bw'atandika waliwo omukyala neiba waffe ng'ayagala kusenguka naye nga wayagala osengukira osala busazi bigere okuva we yabadde okudda ewalala ne wajja omwami n'ankwata n'antwala mu kiyungu okunjigiriza ofumba natuukira nga waliyo ennyaanya butungulu n'akatogo bigere okuva we yabadde okudda ewalala nga wayagala osengukira osala busazi bigere okuva we yabadde okudda ewalala. Kakati ono era akyetaaga okubuulirira twe tubagamba nga nze bwe nkugambanga ekino nabagamba omuntu ampakanya oba olina kugenda kuwanga nkugambye mu ntandikwa nti lubaalo ono wantabaalo wakwebakirira oba okyalina amalala okyalowooza abalenzi mbu ate simanyi nafumbirwa ndi mu muzigo simanyi omusajja yampasa ate simanyi nazaalayo abaana ate ndi mu maka biki nina omulimu biki simanyi ndi ku kyeyo biki ng'oloota bw'oti nze ogwange mba ngumaze ng'oloota bw'oti nze ogwange nze ngumaze singa mbadde nkumanyi wandigambye nti neesiikira kaki bavuba kayita katya simanyi weesiikira nga bw'onogamba nti weekubira kalangu sikumanyi sikulabangako kino kibuuzo kyenkuddamu nange nkisanze ku intaneti sikumanyi niye yonna gy'oliba oli lubaalo yaliba wakwebakirira olireka amakaago olireka buli kimu olireka emirimu olireka abaana n'ogenda weebaka mu nsozi mu mbiri lumya obulamu obusooka obwo maaso bukunyumire lubaalo yo wakwebakirira lubaalo yo wantabaalo oliko omuzimu nga jjajjaawo yatuulako mu mbiri yakolako mu bifo by'ebibira ebyebira nga jjajjaawo yabibeeramu otuddeko abalangira n'abambejja naye nga lubaalo yo talamulwa talagulwa takolwako lubaalo yaliba wakwebakirira okitegedde kati naawe wulira omukadde ng'asenguka kati mbuulira wooli olinawo ki ne bwe gaba maka si gago ne bwe guba mulimu si gugwo byonna by'ofuna olwaleero ne byokola bikyali by'amalala ge gakusumbuwa ensi ekulimba buli kyofuna kyonna kya kkookoonyo kya bulimba jjajjaawo takiinamu mukono wulira omuzimu okutuddeko omukadde nga gusenguka wulira ng'ayagala kusenguka naye nga wayagala osengukira osala busazi bigere okuva we yabadde okudda ewalala ng'ayagala kusenguka naye nga wayagala osengukira osala busazi bigere okuva we yabadde okudda ewalala ne wajja omwami n'ankwata n'atwala mu kiyungu okunjigiriza ofumba natuukira nga waliyo ennyaanya butungulu n'akatogo natandika okuŋŋamba abasiika we bati. Kakati kyeki kye mbadde njogerako ono alina okukola lubaale ng'amuggira ddala wansi ku bulongo kati emirimu egimu gy'osanga mu mbiri ne mu nsozi okwera okulondalonda okwokya kasasiro okufumba mubaamu akatandaalo mubaamu ekiyungu kiba kya maama Nabuzaana ono obulongo bumubanja ono atuddemu ekitundu kya maama Naalongo ono atuddemu bamaama abakulu bannamirembe bannabinene bannanfuka bannattimba bamaama abakulu kyokka alina okuddayo wansi ku kitundu kya ssenga omusengesi w'ensonga maama Nabuzaana era ng'omukyalo ono alina okufumbira ddala ng'ali mu nsozi oba mu mbiri n'akola ekitundu kya maama Nabuzaana ekitundu kya ssenga. Olwamala n'ayingira mu kisenge nange ne mugobera kuba empewo yali enfu wangenze kunoonya sweta mu kisenge kale nno namusanga ali mu kisenge nga yeebase naye ng'akutte essimu n'agamba mbu kikulu wano tebafumba kale nno oba kajajja ne gukomaawo kale nno kaakati naye nga tetunaawe kuyingira kaakati ate obubaka bwo buwambuye nnyo buwambuye nnyo ebimu nsaba tubireke kubanga obubaka bujjudde ebikusike buwanvuye nnyo kasita otegeddeko ebyo kampulire kale neka n'akatundu kuyingira mu kisenge eri ebweru twali tuleseeyo ebikopo by'obuugi nga biri mu luggya kaakati
obutogo buli bwe tusoose okulaba ne mu kiyungu akatogo tukalabyeko. Mu kiyungu akatogo tukalabyeko era wakati mu kumuyigiriza ebyokufumba era akatogo kabaddemu. Kati era ne mu katundu kano tuwuliddemu n'obuugi. Kyokka obuugi mu Lubaale bugabulwa naye si bijjulo bya Lubaale. N'akatogo mu Lubaale kagabulwa ne si akatogo kamu ke njogerako kokka siriku ka matooke. Kagabulwa ne si bijjulo bya Lubaale akatogo ka muwogo. Wabula ate Lubaale abisaba. N'obuugi Lubaale asobola obbusaba n'obugabula. Naye obuugi butegeeza nti ebintu byonna ebizze bikolebwa mu kika kyammwe babadde bakola buugi. N'akatogo ka muwogo kategeeza nga Lubaale akakusabye nti tugenda kuggyawo obutogo obubadde mu Lubaale wammwe. Okitegedde? Ngaliwo ebikopo by'obuugi byali bibiri ng'aguze n'emigaati ne wayitawo n'omukyala awo yali ayambadde boodingi ya bbulaaka nga yeesibye bakiyita ekikoyi kino ekitambaala kye beesiba oyo nabinene. Nembuuza omukyala oyo alaga ne bangamba agenda ku kyaki ye yakabaka yali akutte bino ebibundu by'abaana abato bye bazanyisa ebya pulasitiika. Kati we nabuuza omukyala oyo alaga wanantunulako ne banziramu ne baŋŋamba nti naagenda ku kyaki. Kale kati onamala ebiseera oba kati nono naye alina abalenzi eyo. N'ebyabalenzi byajja. Mukadde wagambira nti maawe okwo byabalenzi byajja, ebyemikwano byajja. Kati oba ono naye alinayo emikwano oba naye aganza oba naye alinayo alabika naye ndooza wayogera n'abasajja abagamba nkwesize Jofule. Ebyemikwano byajja maama zijje zinge muzzukulu wa Ssekulima. Muzzukulu w'omuzimu omukazi maama wange yafa nti maama wange yansiga akalogojjo. Zijje zinge muzzukulu w'omuzimu omukazi. Eno omukazi naye yeekuulira embazzi kugulu singa akyaliwo yandirabye ekyeneena. Ng'ale kati naye yatwala obudde n'azaala ate n'ansiiga akalogojjo. N'oyogera okuva ku makya paka kawungeezi. Ate nno b'obuulira tebakwata. Osomesa abantu n'obabulira buli omu n'amanyira ddala ekimuluma. Oli najja ng'awuuba mpalensa. Nakugamba mulangira mbadde nzise okwongera okumanya n'ombuuza okwongera okumanya ki? N'omubuuza tuliwo tumalira biseera. Wamanya ekikuluma lwaki ozze teweetegese oba ogenda mu lutabaalo kutabaalo oba kukola ki? N'otabula. Kati nze nsaasira omukadde yakeera enkya nanzaala. Alinga eyanzaalira ekibonyoobonyo. Alinga eyanzaalira okubonaabona. Kati b'osomeza nabo bennyini tebakwata. Omuntu efo kyeyandize nga zze kukola Lubaale mbadde nze simanyi kumanya n'obuuza omanya ebiki. Kati ate bulijjo ntwalira ki ebiseera nga nkusomesa. Kakati nono naye ng'akeera enkya ng'akusumbuwa. Lubaale wa Ntabaalo bamukubidde maapu emirimu gy'alina okukola mu mbiri, biki by'alina okukulembeza, alina kugoberera ki, alina kukola ki, alina n'okubeerako mu biyungu, alina okubeerako mu nnyumba z'Abakabaka z'ekyaki. Ono omukyala abadde ayambadde ebiddugavu gy'alaze. Alina okujja obuugi mu Lubaale, alina okujja obutogo mu Lubaale, alina okwebakirira Lubaale ebbanga eritali ggere. Okitegedde? Kati bambi naye ayinza okuba ali eyo alinayo omusajja gwalimbalimba gwamalira ebiseera nga beekwana. N'abasajja no nabo nno beesembereza ebizibu. Kati onoobeera oleese kyokoola ewaka weekuulira embazzi kugulu ng'olaba. Kati owuliriza mukyalo ono byaloota ng'oddamu mb'osinda naye omukwano. Ebyo emikwano byajja maama. Nyabo sikakukwana. Ffe kyova olaba ebintu ffe tetubimanyi tetubikola. Kati nga weebaka n'ono ng'okeera ku makya nga emirimu gyo nga n'omubbi ajja agimenya. Anti weebase n'omuntu gw'otakkirizibwa kwebaka naye. Ng'ababbi osanga ku mulimu enkeera ka workshop baakamenye ngo gayiyi kumba oluwala lwabadde nalwo waleese olwokoola ewaka. Weebase ku lusambwa. Weebase ku lusambwa wanyumiddwa okusinda nga lusinda ate buno buba businda buno buliko Lubaale. Wanyumiddwa kati okunyumirwa kwo kufunemu empeera. Naye n'abasajja nabo bakombooza. Kati byokukwana byajja. Kati ng'owakankula ono mbu nawasizza
ogenda wamme ng'ogamba taata dadi twafunayo omubeezi birimu nga gitandika okutaataagana bulijjo abadde atwala kasukaali akaweereza abazadde batandika kugamba naye bannange kaseekenge nga tokyalabika naye taata bizibu okuva ne wewasa wakyuka kumbe yeekuulira embazzi kugulu yaleeta ekyokoola awaka. Kati omuwala bamubanja kgenda mu bintu bya kkola ate gwe omuwasizza omutadde ewaka kati osuubiramu kalungi ki byaloota byonna omukadde asenguse akoze ekyomusanze mu kkubo omusabye yeewoomereza bino bye basiiga emimwa ne gibaga emabega w'enkoko yeewoomereza kwewomererezaako omututte ewuwo akusanze oli bulungi akusanze okola akusanze ofuna kyokka ebirooto bye biraga nga jjajjaawe yasenguka w'abeera. Ebirooto bye bikuba maapu bizikubira mu bibira mu nsozi mu mbiri. Kati gwembu ofunye omuwala obuulidde baganda bo kati mikwano gye wabula bannange omuyaye yafunye akasege banne kalungi omuyaye aliko kaamazi bikoma mu kamwa omanye obuwala obulungi ennaku zino babuyita buumazi banne nze otunulira n'abawala ennaku zino n'otamwa kati atuddira otya ekintu ekirungi ate n'okiyita amazi abantu nabo bagunjawo enjogera ez'engeri kati nina akakazi kange kalungi nga tokayita mazi kati olwo nkwagale ggwe twajjirwa nfunye akakazi kange kasege nkatadde ewaka kati mukwano gwange tunyumya mbwabula waleeseko amazi kanyirira kati amazi ganyirira wali olabye ku mazi ojja osanga amazi ng'enkuba egakubyemu nga bagalinyisizaamu lugabire nga n'enkoko zaagatakudde mulaye gaba gafaanana gakola olutabu ku ngulu olutabu ngulu ne gajjako ekintu kibanga lusirasira nga olaba amasirasira nga baganyize mu ttalo bwe gatyo kati ne gajjako ekintu tukungulu nga galinyanga omubisi ogufudde ne gakolako ekintu ekiringa akakanja ng'enkuba yagakubyemu ga nnaku bbiri enkoko ne zigatakulamu oli najja n'agalinnyamu olutabu gakola olutabu kubanga kwe bayiya amalwa gabanga amasirasira gabanga ebintuntu kuno ne gakolako engeri nga bwolaba enva z'ekinyeebwa nga oba obusera ebintu bwebityo kakati ate noddira akawala kenjagala gwemba oli mukwano gwe nogamba ate naleeseko amazi kati olwo nkwagale banne munaatutamya abawala era mulabye ffe ebyo ebintu tetubibeeramu tetubikola mututamiza abawala era bw'osanga omuwala ng'asize emimwa gyonna giringa emabega w'enkoko kati n'ogatta n'ebiri mbu kaamazi kanyirira n'otamwa n'owulira ate ffe n'abasajja tetukyayagala kati era kati abakazi beetaaga kutunga tugenda kufuna ekisanda tugenda kuteekawo etteeka tufune ekisanda buli mukazi aliko akasolo tukatonyezemu ekisanda tugattewo tulekewo akaseke just tugattewo ate tuzimbe n'ogusenge batwawulemu abasajja babeere bokka ffe tuli bakoowu twakuwa mwe mutwekolerako ffe tuba tetubaliiko mwe mutuleetera n'endwadde ffe tuba ne mwekoza n'obiggula n'otambula nga weegaziya wenna n'otambula simanyi biki ntegetege mugaba ina n'omuteeka ku ngulu tugenda kuteekawo etteeka era etteeka eryo ligenda kuyita batekewo ogusenge ensi bajawulemu abasajja tubeere ffekka n'abakazi mubeere mwekka tulabe sayidi enasooka okuwalampa ekikomero ekyo mwepankapanka ffe tetubanoonyangako ffe tetwesiga na bizigo ffe olumala okunaba twesiga sabbuuni nze obusungu bundi bubi twesiga sabbuuni tubeera mu saati emu okumala emyezi 3 empale n'ogiwangaliramu omwaka mulamba kyokka ffe tetwetuuninga tetwesiga bizigo titukola ki ffe tubeera nga bwe tubeera ate ffe abasajja tubeera nababi okitegedde tubeera babi tetwekolako tetwedizayininga twagala bateekewo ogusenge batwawule mubeere mwekka kati twagala kumanya ludda ki olunaasooka okuwalampa ebisenge ludda ki tulabe bwe mutaatwegayirire maaniina bakazi mmwe tulabe mutaatwegayirire mwagala okwegatta ng'embwa ffe tetubyagala tetwagala kwegatta tetubyagala twabakoowa ffe tuli bakoowu tulabe bwe mutaatwegayirire tulabe mutaafukamire tulabe bwe mutaatuwandikire bubaluwa nga mubukasuka waggulu nga mubuuka ekikomera ne bugwa eno muffe abasajja mutandika okuwandiika obubaluwa mutandika okutuwandikira ng'obupapula ate ne bwe munaabuwandiika era tetujja kukkiriza era tetujja kujjayo batwawule baleete amasanda bagatte baddire buli mukazi
akakyala bakateekemu ekisanda baddire ekibatu kyeno n'ekyeno bakagatte we bati balekewo just kaseke temuggwa neera bazibewo tulabe kwese mutweteekako ne mutwekolezaako ne mutambula mu kkubo mwenna ne mubeera nga mwe muliwo biki ne mutula bubi ku pikipiki ne mutula bubi ku butebe genda mabaala omuwala n'ayambala akasikati kakomeno kakete n'alekawo kavi akawale ne kayitamu mbusimanyi atunda ayolesa simanyi nze sisulirawo owasanga banyumya kuliko Amina kuliko Zahara kuliko Jeni n'asooka agamba Zahara nze kubulire Zahara banini bajjayo ebyokwegatta ne simanyi namusi nno gye tudda komaaniina ne mubonyabonya baana ba bannammwe kati bagenda bugatta bagattewo tulabe ebintu ebifaanaganako bwe bityo era kyova olaba n'abasezi bwe babeera bali abakazi asooka kulya bitundu byakyama buli musezi yenna byakayanira byasooka ne babimusiikira ne babiteeka mu minwe okitegedde bafumbira kyanca ono maama niye yansiga akalogojjo ndoza kenkome wano kubanga akyala balina n'okunnumba kenkome wano weewaawo abakuume lisodde ne ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.